Akabenje mfiridde abantu batano nabala musambu ne babuka onebisago kagudde okusaa 3 mchile chikeseza onako olwa lero empambire ku lugudo lwe Kampala okudde Masaka. Badaze Kampala ngadda ku lugudo lwe Masaka. Akonye ku trailer ebadde kirire Masaka ne yekanga boda boda nagwa. Chanaku nnyo olugudo lubi nnyo enkube badde yakacha obuserezi bungi nnyo nenga speed jali kono zeringa mu 10 mu nkaga. Mwetagamo ampuse moroka ziduka nnyo dino kona na yaka emoroke badde duke misinde jawagu emotoka ya taxi namba UAW38X ebadde ve Kampala nge yolekera madugomba ebadde ku misinde nge netomeleganye ne pichipichi namba UDW2906R ebadde ve mpiji ekivideke motoke no kulemera omugoba wayo ne yefula ne bwemuluwonko naye mukama azanyambye mukama badde ku ludera fenze mbudde munga tegira era nababbi ababbi ebintu abamu tubagobye ne tusobola okukola ki okula nga tubajjako ebintu naye bannaffe abamu bafudde kyannaku nnyo naye twagala okwebaza Mukama fe abavuddemu nga tuli balamu. Abadduukirize bakukulumidde poliisi olw'okulwawo okutuuka oluvannyuma lwabakoseddwa kulajanira ebbanga nga n'ebintu byabwe bibbiddwa. Poliisi oluvannyuma etuuse ne batwala abalumiziddwa n'emirambo mu ddwaliro empigi nga n'emmotoka ekoze akabenje ejiddwawo netwalira ku poliisi y'empigi. Basimatusa akabenje kano mulimu n'omwana w'emyezi etaano ng'ono abadde ne nnyina akafiiriddemu era nga y'omu ku musanvu abadusiddwa mu ddwaliro empigi okufuna obujjanjabi nga n'abamu ku bo banyonyodde ekiviiriddeko akabenje kano. Asaze ekkubo ate n'akomawo mu kkubo nga driver abadde adduka kati driver n'amukuba wamukubye emmotoka wabaddewo trailer ebadde eva e Kampala kati trailer n'etukuba n'etujja ku kye oluguudo. Oluvannyuma balumiziddwa babongeddeyo mu ddwaliro ekkulu e Mulago okwongera okufuna obujjanjabi. Joseph Kinobe yakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV.